Tukwebaziza mukwano gwaffe era ne tukukulisaayo okwekumira ku Top TV. Tuline Haji Ssebalu Namasuba College of Commerce. Bingi nnyo by'oyinza okuba ng'owulira siyinza byogera naye tugende maaso ne program yaffe. Ssebo kulikayo okuwummula si kutuuka lwali olwo Uganda ng'etambula ku musinde gwetambulirako ng'egyeberamu abavubuka abayitirivu naye temutuwadde emirimu oli bwakusanga anti gavumenti temutufudde temutuwadde emirimu omuvubuka gwoba oyogerako obuzibu buli luddawa kiki kyayinza okukola okulaba nti sebo webale nnyo ekibuuzo ekikulu omuvubuka ono yava atya waka kubanga abavubuka abasinga olwaleero baali tebanatuuka kuva waka enteekateeka ey'omuvubuka ng'ava waka mukadde wagirina era omwana bwe yatandikanga okuvubuka ng'amukolera enteekateeka ng'amugulira akabanja oba ng'amufunira sente ez'okusuubula oba ng'amuwasiza omukazi oba ebyo byonna byali kuteekateeka muvubuka era ebbanga eryo lyonna yalimala ng'omuvubuka amulambika mu ngeri entuufu gy'anaasobola okubeera mu nsi naye olwaleero ki kye tulina abavubuka ba mirundi egi ebiri tulina abavubuka nga bo buli lunaku muzadde waabwe yafa naye bw'otunuulira muzadde wo yaani kubanga obulambiko oba ennono tekugambanga nti muzadde wo ye biological father eyakuzaala kyova olaba ne ku kyalo okakatibwako okugolola oyo omuvubuka akola effujjo abo bonna babeera bazadde bo era toyinza gamba ni mukadde wange yafa kati nze ndi mulekwa taata yafa maama yafa bwondaba ndi bubi nyinza binyumya nti taata yafa kati bwojja nonyumiza taata yafa ogamba makutegeera masitegeera byoyogera kati waliwo omuvubuka atutte ekyo nga identity fe tuli bamulekwa omulala n'atwala ekyobuvubuka nga identity fe tuli ba youth njagala nkubuulira omuvubuka omutuufu addeyo ku nnono entuufu omuvubuka omutuufu ategekebwe bulungi gwe mukadde wokakatibwako okutegeka omuvubuka ng'omutegeka mu mpisa omutegeka mu neeyisa abavubuka kati bafulumya awaka nga n'olujjuliro teruliiwo omanye akawempe ketwaliirangako lwaki akawempe ako kabeerangawo akawempe is a management structure nti taata yalaba nga abantu nga bali ku lujjuliro neyetegereza empisa zaabwe nga bakikola babiri ne depute we omutegedde maama ne balaba omwana alya nga aswankula ne balaba omwana asimba olukono ne babayigiriza n'okugaba nga baddiza ne bagaa nti nno tekitegeeza olina kuba na sefuliya olyoka oddize ne ku kafi ke bakuwadde osobola okuddiza ebyo byonna byali kutendeka muki muvubuka era wabeerangawo n'accountability okulaba nga bonna bakomyewo awaka olwalira abavubuka bonna bakomawo awaka waliwo accountability baliirawa buli omu afuna emmere n'aliira gyakoze eki oba n'obutadda waka n'amala ennaku 3 ebyo byebireese obuzibu kati obuzibu bwe buzze oyo muvubuka amaze okufuna diguli ng'ate bino byenkugamba bye twetaaga ffe nga ba-employer twagala omuntu ajje ng'alina empisa twagala omuntu ajje ng'alina team spirit asobola okukolagana ne banne twagala omuntu ajje ng'alina si mubbi twagala omuntu ajje nga tapapa byalina okuyigirizibwa awaka kati baabimuyigiriza n'ayitawo najja agwa mu university n'emuwa empapula kati tulabye empapula z'alina ne tumuwa omulimu wano n'ayingira olw'empapula naye ng'empisa ze ziri embi zonna azirina n'atuuka nazo wano olutuuka wano kyasooka okulowooza kintu eki kwekalakaasa olwo tugenda wa obuzibu kakati obuliwo buli muvubuka papa kyova olaba lwaki abayimbi ye industry esinga okufuna sente kiba kiri naye njagala ombuulire bannakatemba ondage theatre yaabwe nti awo waliwo munnakatemba gundi bazimbye theatre eyaabwe bonna ababaddewo ebbanga naye nga singa otunuulira sente zebafuna ku Friday ne Saturday ne Sunday waliwo industry mu Uganda ebenkana okufuna sente naye bayina ki ekibuuzo ekyokubiri lwaki buli muyimbi alwala bamusondera ate ffe ne tumusondera kitegeeza nti waliwo ekibulawo kiruwamu ekibulawo ku papa
kati buli muyimbi agagawala akubamu obuyimba bubiri ng'agula motoka eriko ebiwujjo ng'agula biki ng'azimba nju ebyo byonna bitwala sente. Njagala otunuulire Donald Trump, njagala otunuulire William Buffett enju gy'asulamu kaakati yagizimba mwana mwenda. Gy'asulamu olwaleero yagizimba mwana mwenda. Azagiimprovinga buli lunaku n'agiteekamu heaters n'ateekamu ki ya 1949 tavudde mu kifo nti enju ye gyalimu. So he has never tayinonanga sente ku nju mpya. Ba Trump bagagga, ba Bill Gates bagagga, obawulira mu biki bye byajalabyamu. Fefe tuvuga hama. Enensi etuuse okuvuga hama ku kyalo ewammwe, tunuulira ku kyalo ewammwe, otunuulire per capita income ey'abantu abali ku kyalo, otunuulire gombola y'ewammwe efuna sente meka, otunuulire akatale k'ewammwe kayina biki, obugagga essomero ly'ewammwe essomero ki ery'amaanyi lisasula sente meka. Akulaba nakuliza nanso okukiika ensingo. Kyova akiika ensingo, kyova olaba nti ensi wano mu Africa eyali etegekedde omuvubuka nsi emu naye kye twakola ne tutta mukulembeze waayo Libya. Kubanga Libya nga basasulira lubuto, oli bwagenda n'agamba nina olubuto nga gavumenti etandika omuwa sente, bw'azaala omwana nga bamulabirira ng'asomera mu masomero. Kyova olaba Libya yaleeta RC system wano, fefe tugifudde LC naye yali RC. Libya yagireeta naye tetwagisoma bulungi netulema okukola ki. Bw'otunulira Green Book eya Muammar Gaddafi erimu systemu yonna, era tewaliwo kyalo kyandibonyebonye kubanga accountability ya sente ekomawo ku kyalo. Naye olwaleero buli abafuna sente ne ku kyalo okuzibajjako n'okubasaba accountability lutalo. Kati abavubuka ne bavaayo ne bayiika ku street nga bagamba bo bali entitled. Fenga abavubuka naye mwe ng'abavubuka ebintu bingi nnyo by'olina okuyiga. Bwe nali nkola graduation yange esooka ya Namasuba College of Commerce, Professor wange Richard Carter yava mu Cranfield University najja nsomesa okutuula ku ntebe ya graduation. Nagamba naye ekyo nga nkimanyi nnyo mbadde mbikola. Nagamba nedda, njagala nkusomese. Yansomesa mu course okusigala ng'otudde ng'ebintu ebirala byonna bikyamu nga bitabuse naye nga ng'osigadde okola ki otudde. Bwe nkyogera oga nti naye omusajja ono musiru kati nankubira ekifaananyi bw'ati naga nti gwe abantu bonna baba batunuulidde gwe kyetuufu, naye gwe oyinza okuba ng'olaba emabega waabwe waliwo olutalo olutandise, waliwo abantu abalwanawa emabega w'abano abakoze eki abakutunuulidde. Bw'oba tewasoma koosi eyo olaba bw'osituka olabule bali obutalwana. Kati bano bonna bagenda kukyuka bakole ki batunuulire bali omukolo okugenda mu maaso oba guyimirira. Kati olaba nti yansomesa koosi etuufu kale nno esebo omuvubuka. Nze njagala nkugambe gwe omuvubuka ndaba identity y'obuvubuka sooka osuule mu kasasiro. Sooka omanye nti gwe wenyini olina okuddayo ku nnono. Ekisooka beera patient. Kaakati fe tuvuddewa nzize enzunga kati nkugamba eno Namasuba College ya myaka 22 naye gwogamba we natandikira okukola. Tuzunze mu buli kintu kyonna, tewali kyogamba kyesikoze. Era toyinza kujja mu ofiisi yange nonga nti mbonye. Kati nkutunuulira ne sikutegeera. Kyenavudde gamba nze siraba bizibu, nze ebintu ndaba Katonda aba akoze eki bye byabandeetedde. Lekerawo okupapa. Ekyokubiri tewe brandinga. Nze manyi ffe twasomera Makerere, twasomera Namasuba ani akola ekyo. Olwofudde abagagga bonna boolaba wano bakola everything. Genda otunuulire toilet zawali ku paaka zabaki z'abantu naye kati toilet kati mu nkuba buli muntu asasula sinsi 3. Toilet eyingiramu abantu bameka olunaku kubisaamu sinsi 3 afuna sente meka olunaku. Bwagenda mu supermarket bagamba zino za toilet zino za banka. Tewe brandinga. Kiwulidde beera wekijja, beera kayoola ekijja kyokola. Kiwulidde beera n'empisa. Obubbi bususse buli muntu n'atya. Era kati buli otunuulira omuvubuka n'ayingira bw'ati ng'olinyisa gazizo kubanga oba tomanyi kyagenda kukola oba agenda ne kamera oba agenda naki. Kyovola guno gwe mulembe gwe tutandise okufuna bakifeesi, simanyi bakawundo, simanyi baani, edda twabayina tubafunye lwakuba abavubuka bapapye baagala kufuna sente mangu nnyo. Naye ng'ate njagala nkubuulire sente is a process. Oyinza okuzifuna amangu tosobola kubeera nazo.
bw'oba tomanyi kubeera na ssente kubanga abafere bandibadde bagaga bwendaga omufere obugaga leero ajja ne maakatu ya miliyoni 2 oba 3 enkya n'agitunda 5 ogenda okuddamu okumulaba ng'ali ku bigere kitegeeza alina koosi gy'ataayiga ey'okubeera ne ssente teyagiyiga ey'okufuna ssente yagiyiga kubanga yapanga ssente n'azifuna naye okuzikuuma asobola ozikuuma oluzifuna ng'azigaba Kinigeria ng'azigaba waliwo gwe nalabye atambula mu tawuni agaba ssente gwali okiwuliddeko mu nsi yonna kubanga wasoma nti waliwo Bill Gates yatambudde ng'abantu abakwasa ssente gwali okiwulidde so ebyo byonna bireetedde abavubuka ki obuzibu ekyokuna information abavubuka tebalina information beetaddemu obuntu mu matu ne bateekamu mu matu olwo bapakiramu music omutwe guno is a hard disk computer eno buli lwogipakiramu kasasiro ebintu ebyamaanyi ebyamagezi bigenda okwagala okuyingira guba gujjudde njagala weetegereze abantu abo abateekako omuntu wa ojja kusanga ng'ayogera nnyo ng'awoggana nnyo kubanga omutwe gwajjula kati takyalina ki bintu kyova olaba bw'oba osoma bayibuli ekugamba okuba ne quiet time ku makya ne Kurani egamba okuba ne quiet time lwaki tugenda nazo olowooze ate emputinge ebikyakoleki omutwe gwo gubeere clear guyingize ebintu ebipya ogende okwogera ng'oyogera bintu biki bipya kati abantu bano tebalina information balina nyimba za Kinigeria nyimba z'abaki zezijjudde muki mu mutwe kati okumanya ssente ze gavumenti zegaba nadi ebintu byegaba ssente z'abavubuka tamanyi kati agenda okuzuukuka ng'abayaye ssente bakola ki bazitwala finally education abantu balowoozezza nti nno osobola okugaggawala nga tosomye kituufu ogaggawala nga tosomye naye okukuuma ssente kyetagamu ate okusoma kubanga ssente tekuumika okukuuma ssente oteekwa okuba nga olina ddoozi y'obusiru kubanga ebintu bingi nnyo byapeeweesonyiwa noga nti ekyo kankoleki singa oba togirina oyinza okukuba abakozi bo bonna ebikonde kubanga oba obagamba oyagala tageti gundi kati wano munamasuwa kole twagala abaana 8 lwaki tebaliiwo gwe gwolabika gwotakoze olaba oyinza okuba abantu naye oli ajagamba bikyagaye tugenda kugira kati olwokuba olinamu ddoozi eri ey'obusiru loga nti kale kandabe nowulira ng'ofa naye n'ogumiikiriza kati ebyo sikugumikiriza anti kati ofuuka musiru abakutunuulira balabanga olinga muki lwaki takola kino so nga ate gwe okikoze osobola okuyitawo olwo n'osobola okubeera n'abakozi abawangaala emyaka 10 emyaka 2 naye bw'otakikola buli nnaku oba olina kukyusa ki mukozi n'ebirala bingi nnyo tujja byo olwo omuzadde omwogerako olwo tubadde ku muvubuka nti akyuse embala olwo omuzadde azadde omuvubuka oli afunye diguli nefujjo lye neki afunye omuwala oba mbaga oba ki bazadde omwana olwo twagala okumuzaayo ku nnono atandikirewo ffe nga kunamasuwa college of commerce omuzadde gwe tutunuulira kaakati si ono kati akuze ali mu myaka gyange ffe tutandise okwekolera abazadde abaffe mutya kubanga bano bennyini betusomesa bano abagenda okufuna diploma olufuna diploma abeeka bamwagaza mbaga siwe kiri awo abatafuuse muzadde kati naffe tumutandikiddeobulongo mutya nti omuyizi waffe wannamasuwa college of commerce tumusomeseza mu kibiina butya bwagenda okutandika okutegeka omuvubuka yenna gwazadde amutuuse ku level esaani ebyo mubisomesa tubisomesa okusookera ddala twagala abeere n'obuvunaanyizibwa akimanye nti buvunaanyizibwa bwe okukola omuntu omulungi mu nsi kubanga bw'atakola muntu mulungi mu nsi kibi kiddira nyinikyo kituufu era bw'odirabo nti ng'okanyuga ejjinja n'olikanyuga nga tolitadde maanyi bulungi bwe likomaawo mu bbanga naye tatukomawo ne likuba kituufu omuvubuka ono gw'otendesa obubi bw'anaagenda eyo ensi n'emulema addawa waka omuwala bw'omutendeka obubi n'afuna olubuto addawa waka ani amugulira ebintu gwe kati ekyo kitegeeza ti gw'otwatwala buvunaanyizibwa kaakati bw'oba oyagala ebyo byonna obiwone mutegeke bulungi zino zonna ennono genda ng'ozimuyisaamu muyigiriza okubeera patient muyigiriza okubeera hard working muganda nge ffe tukola
tuva awaka nze kati nva awaka 10 kitundu oba enkuba etonnya oba omusana gwaka ebyo nze sikyabimanyi kiwulidde nenyingira olubeyu nentoba ne duniya okuva ku ssaawa ezo naye abavubuka b'okukyalo ewo baba bakola ki mu ssaawa ezo abavubuka bazuuka ssaawa 3 bavubuka ssaawa 4 okuva mu ndongo olwo bava ku ndongo balyoke batandika okwebaka olwo bazuuka ssaawa 6 banoonye emmere emmere bagenda kugijjawa kale nno njagala nkubuulire ezo zonna zempisa bwe tubeera nga famire yaffe awaka engeri gye twetendekamu nga tetwebaka nga tetusabye tetutandika kukola mirimu nga tetusabye nga bwe twetendeka awaka olowooza oyo muvubuka bw'anaakola amakaaga ge taasabenga ajja kusaba kyokola awaka kyekibeera mu famire eyo kyekibeera mu bantu era omuvubuka ono bw'aba amanyi nga kati abaana abange abandaba enkola gyenkolamu era nabo bafuuse bakozi nnyo era bateredde kiwulidde olw'okuba balaba taata engeri gyakolamu kaakati bwe mba simutendese bwentyo bw'anaavaayo naye agenda kubeeramu abo abantu abasiiba nga beebase kyova olaba nti ne bwobasindika ku univesity byewabasindikira babivaako ne badda mu politics ne batandika kutambula kasubi nawa nga boonoona bintu by'abantu kitegeeza omuntu oyo yategekebwa mu nzaala mu ntegeka ye tebamusomesaamu kintu butatuusa bulumi ku bantu singa bakimusomesa nga bwe yakuba omuntu oluyi kitaawe yamuyita oba nyina namukangavula namugamba kino si kikulu tolina si kituufu olina okulabirira banno olowooza yandi inflictinze peyini ku balala kati ono afubutuka mu univesity n'agenda yasa tv y'omuntu oba nayasa firiji ajemu soda oli namubuuza lwaki mwasa tv firiji yange tyanti twekalakaasa oyo ayina ekinyi anoonya kutuusa bulumi kuki kubalala kyova olaba nti wajja mu institution ng'eno n'omuwa omulimu alowooza kwekalakaasa kwonoona bintu byonna bikoze eki bibaddewo naye ng'obuzibu buvaawa buvaka ekeno institution yawaka eddemu ekozesebwe abantu abasajja babeereko eka entalo z'awaka ziggwewo kati senga wawaka yafuuka poliisi entalo bazimalira ku poliisi ate senga wawaka afuuse tv ani abagamba nti ebintu byawaka bibeera ku tv era bagambanga nokugamba nti ebyawaka tebitotolwa tunyweze institution yawaka ebisoko bino byonna kubanga mu bayibuli mwebiri mu kurwani mwebiri byebikuza awaka era byebikugiramu omuntu omulungi omwana azze nga ategekeddwa bulungi amutelingiyo ne bwomuwa omulimu omulaba abeera ku mulimu n'aguwangaalako ne bwomuwa bwaminisita olina baminisita boolaba nga is good nga talina buzibu naye olina baminisita boolaba noga nti omuyita nga guest of honor tasobola kujja oyo omuyita nga guest of honor ayinza okuleetawo obuzibu ayinza okwogera ebintu so abantu oluusi abaagala okwogerako nange mbireyo ku Namasuba College of Commerce naye olwamande lwokka bwofuna olwamande gwe jangu ku makya jangu mbuuze byoyagala jangu tukusomeseze abaana bo jangu tukusomeseze kampuni yo ebyo byonna mbikola kiwulidde tusobole okulaba nga eggwanga lyaffe ligenda mu maaso mu ddakiika emu nkuzaayo mabega katono nnyo ofuuka omuzadde eri omwana atalina muzadde bwobadde obuulirira abazadde aba balina bagenda kukola ekyo kyoyogeddeko naye eriyo atalina gwe njagala bulire mu ddakiika emu bweti osiibula atulaba natuuliza okusooka basebo webali nnyo gwa atalina muzadde njagala wejjemu endowooza ti tolina muzadde taata wakuzaalira ddala yafa naye baganda be webali maama wakuzaalira ddala yafa naye muganda we waali oyo muganda wa maama wo akolimira ekikolimo nekikwata lwaki kikwata kubanga oyo ye maama wo n'oyo muganda wa taata wa kolimira nekikwata lwaki ye taata wo kati nga tonagamba nti tobalina osooka okukiyeereze nti bano abaliwo beebo era gendayo bakutegeke gendayo boogere naawe genda obaloopera emisango egikutuukako oba gitya genda bakuwa emikisa tosobola kukola nga tolina bazadde bo babeerayo gyemikisa bali abaafa bakolagana na bano bannaabwe abaasigalawo okukuyamba okubeera mu nsi naye lwaki gojja n'ofuuka kyetwala n'otandika okuzunga mu kibuga kyovola nti n'emikisa omulimu kuggwe kwe basalira bw'ogenda okufuna sente ezizo ze babba bw'ogula motoka eyiyo gye babba olw'okuba olina ekizibu ekirirugawa eka
ensonga y'obwamulekwa tugijemu. Nkugambye nze ndi mulekwa, taata yafa, maama yafa, naye amaanyi genkozesezza mangi nnyo, era olwaleero nga toyinza kunteeka mu bamulekwa. Hapana, kubanga ngenda mu maaso ntegekedde abaana bange, ntegekedde mikwano gyange, community zendimu nzitegekedde, kati ogamba otya nti ndi mulekwa. So njagala kuzaamu maanyi bw'atalina taatawo kakati, muganda wa taatawo, muganda wa maamawo, be bantu balina okwesiba. Mbeera ku Namasuba College of Commerce Lumande ku Lumande bw'ojja ssaawa 4 onsangawo nitwogira, tolina kye weetaaga. Atasobodde nga wakuba simu? Atasobodde nkubira essimu 0772 48 3 97 0772 48 3 97. Oba mpeereza ka message ku WhatsApp nja kuddamu. Tuyenze kisebo. Webale nnyo kyetwayogeddeeko gy'emirimu egiyinza okutandikibwa olw'obudde butukutte, naye ekikulu nnyo nakyo kubanga tukulabyeko ng'okola bizinesi ez'enjawulo. Webale nnyo bale ddala mukwano gwaffe atuwekuumiddeko Top TV, era tukusuubiza nti Haji Ssebalu tujja mukomyawo ate atusomese busomesa ku mirimu gye tuyinza okuba nga tuyinza okutandika tulabe nga tugenda mu maaso. Webale nnyo bale ddala, njagala kwebaza mwenna abatulabe n'abali ku kamera. Mwebale nnyo, mwebale ddala, na mwenna batulaba mwebale nnyo, tumuva ku Top TV.